King Saha alabudde munnange ate Eddy Kenzo esayidi eno Bobi Wine wulira no ate ate nga munnange Pallaso olulumbye munnange ate Alien Skin munnange ate esayidi eno wuuno afulumizza oluyimba bagezi bokka ate wali kakati ngenda kukusaba vidiyo ogimpeere like wobeera nga tonaba osubscribinge wobeera nga nakyo tonaba sharinga ate kibeera kitambulira ddala bulungi nnyo munnange buli lukeeredde enkya ya leero munnange ate bibadde wali ate nga obutambi obw'enjawulo munnange ate obusaasaanye wali ate ku mikutu egy'enjawulo omuyimbi munange ate Pallaso nga wabadde alumbye oba walumbye munange ate wali ku Fangon Forest era nga bolaba munange akatambyako. Hey. Wabaddewoko embiranyi munnange ate ku Alien Skin ne Pallaso munnange ate wali munnange e Buloba ku Forest Park munnange ate ebyagenzeeyo akavuyo akabaddeyo nga we byatambudde era munnange enkya ya leero munnange ate weebityo munnange ate we bigenze era nga bulaba akatambi ako Pallaso nga wabadde alumbye wali ate ne boonoona ebintu wali ebya Alien Skin era nga bolaba emmotoka yo bagimazeewo kw'ossa ate n'ebirala ate wali nkuyanja muganda wange gwe alaba Jamina Tugi munange bye bino ebitambula esayidi eno era nga munange ku sayidi y'emu Pallaso munange era wuuno afulumizza oluyimba luulwo. Naye nga webityo munnange ate byebyo ebitambula ate esayidi eno ku Alien Skin ate wali ate ne Pallaso. Ngenda kubeera nga nkuwa update yonna munnange ate gye binaggweera wano ku Jamina TUG ngenda kubeera nga mbikutuusaako. Kaakati esayidi eyo nga nvuddeyo munnange kankutegeezeeko wali omuyimbi King Saha munnange wuuno avuddeyo n'alabula Eddy Kenzo munnange amugambye wali era nga bw'olaba post eyo awandiise wali n'agamba nti no Kenzo you are my brother but stay warned to avoid Bobi Wine in your bogus talks. Oba okategedde bulungi muganda wange gwe alaba Jamina TUG era n'addamu era n'apostinga n'agamba nti no if you fall to know your level the level will leave you hashtag n'ateekako bya banene wali ate nga bw'olaba munnange ate post ezo era ng'abadde atadde wali ate ku mukutu gwe munnange ate ogwa Twitter ebitwedize ennyo naye nga kinajjukirwa nti no Bobi Wine munnange yavaayo emabegako ku wali n'ayogera era n'addamu n'ayogera ku nsonga y'abayimbi ebyali eggulu munnange ate n'abako by'ayogera. Eddy Kenzo naye gye buvuddeko wano mabega katono nnyo munnange n'avaayo n'agamba nti no Bobi Wine munnange ate akomye ate okutwogerera ku nsonga eyo ey'abayimbi era nga bwe byagenda mu maaso munnange. Kaakati nno omuyimbi naye King Saha naye wuuno munnange ate avuddemu omwasi era nga munnange we nkubuulidde awo mu post eyo oba ku post ezo ezikoleddwa ate wali ku mukutu gwe ogwa Twitter. Ye mwana mulenzi nno ate King Saha naye nga munnange ate byebyo munnange ate ebitambula esayidi eno ngenda kukusaba osubscribinge bw'obeera nga tonnaba ngenda kubeera nga nkomawo ate ne update endala mu maaso awo.